Akadde ka mikolo na mbaga kansubire nti muli bulungi. Olunaku olwaleero vibe egenda kubeera ng'ekendeeramu. Twafiiriddwa omu ku ba clients baffe, bakwano baffe, omwami Kakooza Lawrence. Nga nakulaga omukolo last week, nakulaga okwanjula kwabwe n'embaga, omwami ono ya drowninga mu mazzi. Wiki gye tukubye eno yennyini wiiki gye tulimu. Ntwala okusaasira kwange eri mukyala we n'abaana, eri abaŋŋanda ze zonna, eri abantu be ku kyalo Ggolo na buli gwe kibadde kikwatako bakwana be okuva e UK. Nsaba Allah atugumye, amusaasire ebyamusobako ng'omuntu, amuwummuze mirembe. Naye nkwatibwako nnyo kuba omwami ono yasanyuka nnyo ku mukolo gwe. Yali wa kisa nti n'abantu be yalaba obulabi yabaaniriza nga babadde ategedde ebbanga ddene. Olunaku lwaleero ŋŋenda kubeera nga nkulaga emikolo egy'okwanjula, omukolo ogw'okwanjula n'embaga. Bano nabo bava UK nga bannaffe bano kati omugenzi Kakooza we twogerera. Omwami omukyala bamuyita Sarai, omwami bamuyita Kawanguzi Fred, era nga Sara ne Kawanguzi bakola emikolo ebiri. Ogw'okwanjula gwe ŋŋenda okusooka okulaga e Kalungu eri mu Buddu, e Kalungu district. Then nkulage embaga yaabwe wano ku St. Stephen Church nga babagatta.